Kaakati ebika by'enviiri tulina eza masadde. Zino zibeera nviiri nga zikola engeri y'amayengo mu mutwe era ziba nzirugavu bulungi. Ne tuba n'eza munyerere ekiti ekyokubiri. Zino zinyerera nnyo era bw'oziraba ziba ng'ezisiigiddwa omuzigo. Ebiseera byonna ziba zimasaamasa bwe ziti. Ze ziyitibwa eza munyerere. Ekika ekyokusatu tulina eza kakupe. Kakupe zino zibeera neekwafu nnyo, zeekwata bwe ziti. Kakupe ziba zikaluba n'ekirala ekizimanyiddwako. Ekika ekyokuna tulina kaweke. Kaweke nazo zibeera zikaluba naye ekyenjawulo kye zirina zeerangalanga ne zikola engeri y'obuwekeweke mu mutwe. Zikola obuwekeweke mu mutwe. Ezo tuziyita kaweke. Tulina ekika ekyomukaaga ez'akawemba. Ez'akawemba zeezo ezibeera emmyukirivu nga bw'olaba omuwemba. Zaakula nga mmyukirivu nga omuwemba. Kakati ezo nazo bwe zityo bwe ziri. Waliwo eziyitibwa ez'envi. Enviiri ez'envi ziba nzirugavu naye nga zirimu obuvi. Obuvi ndowooza obumanyi. Enviiri naye nga njeru. Ebyo bye bimu ku bika by'enviiri bye tulina. Oboolyawo bw'oba olinayo ebirala naawe yongereza okwo kubanga entumbwe y'omugole tebeera emu n'emala omuzigo mu mpomero. Ekyalo ddiba lya mbogo terizingwa omu. Kale ndowooza ozitegedde. Ez'akakupe, ez'akaweke, masadde, munyerere, ez'envi, waliwo ze tutayogedde ez'akawemba. Ez'akawemba oba ez'akawembawemba. Ebyo bika bya nvi. Manya bika bya nviiri. Nagamba nti bika bya nvi. Ebika by'enviiri ku mutwe. Enviiri ezo munnange ziriko n'enjogera. Waliwo enjogera egamba nti weeteganyanga nvi, bwe zaasooka okukwata tezinnamutta nga zikwata mulala. Envi zeezo enviiri enjeru. Zino zitera nnyo okujja ng'omuntu akuliridde mu myaka oba ng'akaddiye era ne tumwogerako nti yeetisse mukene ku mutwe. Eyo njogera ya dda ey'abajjajjaffe. Omuntu okwetikka mukene ku mutwe kitegeeza okufuna envi mu mutwe. Oba ne tugamba nti alina obuyira bw'ejjobyo, atobese obuyira bw'ejjobyo mu mutwe. Okutobeka obuyira bw'ejjobyo era nakyo kitegeeza okufuna envi kuba envi ezo ziba njeru nga zitukula bettukutukutuku. Naye kabonero ka bukadde. Naye newankubadde envi kabonero ka bukadde tekitegeeza nti buli azirina abeera mukadde. Waliwo ezimu ezibeera ez'ekika. Abamu bagamba nti oli ayinza okuba nga lubaale yamusiima n'afuna envi ezo. Nze nina mwannyinaze yafuna envi ng'akyali muto ddala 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 mu myaka nga muto nnyo nnyo era nakati akyazirina. Gy'ali azirina akuze nazo. So tekitegeeza nti buli alina envi nti aba mukulu. Ezimu zijja olw'ebintu ebimu oba ebirala. Ate ne bannassaayansi balina engeri gye bakitaputamu omuntu okufuna envi ng'akyali muto naye nga envi ez'obukadde zitobekera ddala omutwe gwonna ne gutukula bettukutuku. Ezo z'envi ez'obukulu oba ez'obukadde. Naye ate ziri ezitali za bukadde, bubeera bwa matalaga bwa lumaggamagga butyo nga busammambiro. Kale ebyo mbyogedde kubanga mbadde njogera ku nviiri. Waliwo n'enjogera egamba nti amusula ku mutwe nga nviiri. Oli bw'aba alina munne gw'ayagala ennyo oba mukwano gwe oba muwala oba mulenzi nga amwagala, amwogerako mu kisoka eky'okupanka n'okwewaana ng'agamba onsula ku mutwe nga nviiri. Bannange omukwano gulimba, omukwano gupanka, omukwano guleeta bigambo. Kyamusula ku mutwe nga nviiri. Waliwo n'ekirala ekikozesebwa kisoko bagamba nti enviiri zinvudde ku mutwe. Enviiri okuva ku mutwe kitegeeza embeera eteri ya bulijjo oba oluusi kisobola okuba ekyekango oba ekyebikiro. Okugeza oyinza okuba olina w'otambulira obudde obw'ekiro n'oyita mu kasaka kakati enviiri ne zikuva ku mutwe. Ekyo bakitaputa. Ne bataputa nga bagamba nti wayinza okuba nga waliwo omusezi eyeekweseewo awo oba si kyo ensolo enkambwe okugeza engo. Olw'ekyo envi okuva ku mutwe kitegeeza ekiseera eky'okubanga waliwo akatyabaga oba omutawaana mu kifo w'oli okwekanga ekyebikiro
ekyekango enviiri okuva ku mutwe, tezimalaga kuva ku mutwe zityo. Waliwo n'enjogera endala gye ngezaako okujjukira egamba nti abataka tebeesigwa, omuntu bw'afa enviiri ze yazaalibwa nazo zimwabulira ne zimuvaako n'asigaza amannyo agaamera obukulu. Eyo nayo ngijjukidde, eyo nayo njogera ekwata ku nviiri, enviiri ezo. Kakati ekigambo enviiri waliwo lwe kikozesebwa mu lulimi olw'Abamutemulansirinŋŋanyi, ntegeeza abalimi nga bategeeza obwo obubooya oba obubooya obubeera mu kasooli. Ezo nazo ziba nviiri naye nga tubuyita obubooya. Enviiri ez'ekyennyanja kakati kyekyo kye bayita ekiviiri. Mu Luzungu ekyo oba bakiyita gills. Yes, gills kibeera muno mu kyennyanja. Oba osala omutwe gw'ekyennyanja ojja kubuuza bakulagirire ekiviiri ekyo, abamu baziyita nviiri. Ekirala ku nviiri, omukazi bw'aba nga ali lubuto n'alumibwa ekikeeto, awo bajjajjaffe baakitaputa era nawo bawanuuza nti bwe kibeera bwe kityo omukyala oyo abeera omwana gw'alina munda alina enviiri nga nnyingi nnyo ku mutwe, kiwanuuzibwa nti aba alina enviiri nnyingi. Enviiri ekyo kitiibwa ky'abakyala. Omukyala atasibye enviiri teweewulira nga mukyala, awulira nga taggumidde. Abakyala baagala nnyo okusiba enviiri era mmwe abavubuka, abaana ab'obulenzi abakwanakwana, bw'onoomukwana ajja kusooka kukusaba za nviiri olwo alyoke ategeere nti nno oyimiridde. Ng'enjogera y'ennaku zino baagala nnyo okusiba enviiri, ne basiba ez'emiguwa ezikkirira ne zikulukuta ne zituuka eri wansi, ne basiba ez'ebituttwa, ne basiba ebika by'enviiri ez'engeri zonna, naye nga zonna ziba nviiri era bazisiba. Otegedde ensonga. Kale enviiri nzoogeddeko. Nja kudda n'ekitundu ekirala ku bikwata ku nviiri. Enviiri mu Buganda, Omuganda n'enviiri. Njogedde ebika by'enviiri bye bibadde ebikulu bye bisinze okundeeta, n'ebigambo ebirala oba olulimi olugendera ku nviiri mu buwangwa. Mweraba.